Olukiiko lwa baminisita ku ludda oluvuganya gavumenti lwagala baminisita mu gavumenti ya Uganda bonna abeenyigira mu kwegabanya amabaati agaali ag'abantu be Kalamoja abawejjere bagobwe eggwanga bwe lina abali akubambagga ku lugendo olw'okulwanyisa obubbi. Baminisita abawerako okuli Ssaabaminisita Robin Anapanja Musafiri, omumyuka wa President Retired Major Jessica Alupo, Minisita w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija, Minisita omubeezi w'ebyensimbi Amos Rugoloobi, Minisita omubeezi w'ebyobulimi Fred Bwino Kyakulaga, Minisita omubeezi w'ebyokwerinda Jacob Maxon Oboth, Minisita omubeezi w'ensonga eza Kalamoja Agnes Tandutu, Minisita w'ensonga ze Kalamoja Mary Goret Kitutu n'abalala beddiza amabaati gavumenti ge yalina okugabira n'okuwa ereza abayi Kalamoja okuyita mu ofiisi ya Ssaabaminisita okuyamba abawejjere abayi Kalamoja. Baminisita ab'oludda oluvuganya gavumenti nga bakulembeddwa mu minisita ebyamawulire ku ludda olwo Joyce baagala ntwatwa basinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire ne bawa amagezi minisita Kitutu eyeetooloolirwako ensonga z'amabaati ago adde ebbali mu bwangu bwekirema bagenda kwegatta ku babaka ab'e Kalamoja bamuggyemu obwesige. Naye waliwo ne baminisita abalala aboogeddwako olw'okuba nti ensonga zaabwe tukyayongera okuzifunako bwino abo twagala wabeerewo okunoonyereza okw'enjawulo okutegeera amabaati gano baageegabanya batya, baagafuna batya, bwe gaba nga gaali g'e Kalamoja lwaki oliyandika tutte ekigezi. Nawuliddewo minisita omu nga ye agamba ye teyagasaba pulina nga nze saasaba amabaati naye bampa twagala tumanyi bwaba teyasaba minisita kikaaki oba ofiisi ya Ssaabaminisita ye yamukwatirwa kisa emwagala nnyo yali emwebazaaki omuweereza amabaati g'atasabye kubanga ye agambye nze saagasaba ne bantwala mu kkooti so twagala tutegeere ye yagafuna atya ate agasaba era baali bamwebazaaki baali bamuwagaaki. Kungano la bannamawulire luno olutuuziddwa ku Paalamenti mu Kampala, baminisita ab'oludda oluvuganya gavumenti bakinogaanyizza nti ekiseera mwami Yoweri Museveni ng'omukulembeze w'eggwanga agobye baminisita be bonna olw'obulyake eggwanga olwo lijja okusenvula mu lugendo olw'okulwanyisa enguzi mu Uganda n'okukakasa ensi nti bulijjo kyayogerako akitegeeza eky'okulwanyisa obulyake. Era nga ddala abalwanyisa akkirize ku mulundi guno agobe basajja be ne bakazi be ababadde mu bukenuzi obw'ekika kino kubanga akyogera ntakera olutalo ku bubbi olutalo ku bwakkondo twagala atukakase nti ddala akyalimu ensa eyinza okukkiriza nikuba yagamba dda nti akola n'ababbi ye akikkiriza kati ababbi bano abeggyeko kijja kuba eggwanga kiriyambyeko okutaasa ku nsimbi ez'omuwomuso. Abantu babiri nga bakanyama bakubiddwa abatuuze ne bafiirawo bwe basangiddwako ttaka eririko enkaayana. Ettemu lino libadde busukuma mu disitulikiti wa Kiso nga libadde ku ttaka ly'omutuuze Kiwanuka Beni agambibwa okugugulana n'omutuuze ne mutuuze munne Ambrose akiikiriza ku ttaka ly'erimu okuva mu mwaka 2011. Okulwanagana kuno we kubereddewo poliisi eyitiddwa bukubirire okutaasa embeera kyokka weetuukidde nga baakanyama bano ababiri abatannamanyibwa mannya bafuba jjo. Abantu babiri okulidda mulira John Bosco ne Anguyo Alex bakwatiddwa poliisi bagiyambeko mu kunoonyereza era amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigire anenyeza abantu olw'okutwalira amateeka mu ngalo n'obutawa biragiro bya kkooti kitiibwa nti kyekivuddeko enjuyi zombi y'okulwanagana. Emirambo ebiri gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajaani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Kooti nga tennawa lukusa muntu yenna okulabirira omwana yeteeka okukakasa nti omuntu oyo asingako omwana oyo emyaka 21 nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola. Omuntu yenna agenda okusaba olukusa mu kooti enkulu okulabirira omwana yenna atalina bwasirizi oba atalina banganda be ateekwa okubanga asinga omwana oyo emyaka 21 singa kizuulibwa nti taweza miaka oba tasinga mwana miaka 21 awo aba alimbye kooti era okusaba kwe kooti ekusazaamu ate nemuvunaana
ne muwesa n'engasi etasuka kakadde kalamba. Okunoonyereza okukoleddwa ekitongole kya Makerere University ekivunaanyizibwa ku nsoma y'abaana abato kulaze nti abasomesa n'abalabirira abaana abato ddala ebitundu 75 ku buli 10 tebalina bukugu bumala kusomesa baana abo batetenkanya butetenkanya. Okunoonyereza kulaze nti okuva mu mwaka 2017 okutuuka mu 2022 omuwendo gw'abasoma okusomesa abaana abato gukenderedde ddala okuva ku basomesa 1000 okutuuka ku basomesa 10,000 lwokka. Alipote lera zendi kubayizi binamu nkagamba 5 abasoma okulabirira abaana abato 15 kuboba agudde kyabugazi ebibuuzo byo byakamalirizo olwo abasomesa 3 mune bayita. Mu mbeera y'emu ku matendekero g'abasoma okusomesa abaana aba nasare abayizi 13 be babikola kyokka nga 813 babigudde. Bwabadde afulumya ebyava mu bibuuzo byakamalirizo ku ssettendekero e Makerere omukwanaganya w'enteekateeka ya Makerere University Early Childhood Care and Education Program Dr. Kabugo David asabye olukiiko lw'abaminisita lulowooze ku tteeka erinaalungamya ensomesa y'abaana mu nassale kubanga gavumenti eringa yeesonyiwa okusoma kwa nassale. Ngaffe abavunaanyizibwa mu kutendeka abasomesa ba nassale twetaaga Early Childhood Care and Education Policy teeka nga likwata ku ntendeka y'abasomesa ba pre-primary lyo likyaludde. Etteeka lino erikwata ennyo ku basomesa aba primary n'aba secondary National Teacher Policy lyo lyagguka naye kakati olw'okuba liri erikwata ku basomesa aba nassale na bano abalabirira abaana baffe lyo terinnaba kugguka. Kati myaka 3 ena tugirindiridde tusaba government cabinet egiyise mu bwangu kubanga bwetabaawo kikosa nnyo enteekateeka yaffe ey'okusomesa abasomesa aba pre-primary n'okulabirira abaana baffe. Dr. Cleophas Mugenyi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookerwako ministry ebyenjigiriza asabye abavunaanyizibwa ku kulondoola ebyenjigiriza ku disitulikiti beekenneenye omutindo gw'abasomesa n'amasomero ga nassale okuggyamu abasomesa abatalina bukugu bwetaagisa. Ebyenjigiriza byonna bitandikira ku nassale okutuukira ddala ku university n'olwekyo abamu abalambuzi b'amasomero ku disitulikiti ku municipality buvunaanyizibwa bwabwe okulondoola amasomero gano okulaba nga bwe gakola. Buvunaanyizibwa bwa omuluka ow'eggombolola okugenda ku nassale sukulu n'alaba amazzi abaana ag'okunywa we gali balina toyireti balina ekyokulya tulina ba CDOs community development officer tulina chairman LCCD tulina ba ekitongole ekibyenjigiriza ku district. So okusinziira ku gavumenti obuvunaanyizibwa bw'okulambula amasomero ga nassale yabukwasa district. Kyaddondo CPS Pewosa Sako etongoza enteekateeka etumiddwa mponya ekibaluwa mwegenda okuyita okuwa abantu ba Ssaabasajja boda boda ku kibanja mpola mu kaweefube w'okujja abantu b'omutanda mu bwavu. Mu nteekateeka eno abantu bajja kugulanga wakawunti mu Kyaddondo CPS Pewosa Sako ku 1,875 n'oluvannyuma bajje n'emitwalo 40 olubaweebwe pikipiki ez'ekibanja mpola kibayambeko okugoba obwavu. Bwabadde atongoza enteekateeka eno ku kizimbe Masengere senkulu wa CBS Pewosa Sako Kyaddondo CBS Pewosa Sako n'asubuga Babra agambye nti baagala okukyusa obulamu bw'abantu nga babayamba okwetandikirawo emirimu. Abamu ku bafunye boda boda okuli Andrew Mwandinda ng'ono ye ssentebe waba boda boda ensambya n'ekiwanuka Ronald bategeezezza nti babadde basanga okusomwezebwa kwa maanyi olw'okuvuga nga pikipiki ezitali zaabwe. SCA eraze eryanyi mu liigi ya binywera ya Uganda Premier League bw'ekubye club ya Ruahiru goolo 3-2 mu mpiira ogubaddeko obugombe mu kisaawe Lugogo. Goolo eziwaddeko SCA obuwanguzi zitebeddwa Shaban Muhammad ateebyeko goolo 2 ne Mato Rogers ateebyeko goolo 1. Obuwanguzi buno bwongedde okunywereza KCCA ku ntikko ya liigi eno ng'esinga bbuulu eri mu kifo ekyokubiri obubonero 6 nga KCCA ekulembedde n'obubonero 3-5. Mu mpiira omulala AS Villa gy'ogwosaalo ng'ekubyewundu paraka goolo 2 ku 1 mu mpiira oguzannyiddwa mu kisaawe kya Kibuwa Memorial Stadium elira. Goolo eziwadde Villa obuwanguzi zitebeddwa Hassan Musana ne Charles Bale. Mu ngeri emu klabu ya Maroons egudde maliringa mpawalengedde katimba ka munne ne klabu ya Bright Stars mu kisaawe e Luzira.
Amawuliro kuwe wewe gwanga gakutusi wako Imara Hotel Ichengela Mugongo Ngochami dekuwe Masaka Wemufunide mpereze zomu lembezo neze vya hotel Naka mwenyu mwenyu Esimu 0750-5-8-0-M-M Government ya Amerika irangiridde ensimbi endala obuwumbi bubiri obwa dola zegenda okuyisa mu by'okulwanyisa ebiweereza Ukraine okwongera amaanyi mu lutalo olw'okwetakuluzaako Russia. Mu by'okulwanyisa bino mulimu emizinga sigula misinde eky'ekika kya HIMARS, obunyonyi obukesi, ebyuma ebiziyiza Russia okulumika ng'emboozi ez'abakulu mu magye ga Ukraine era Amerika yeeyamye okusindika amagye gaayo gatendeke aga Ukraine. Amerika era irangiridde nati endala zegenda okukaliga ku kampuni ze Russia ezaali zasimatuka nati Amerika ziyasooka okulangirira nga nati empya zizingiramu n'ebyobugagga eby'omuttaka ebisimwa mu ttaka lye Russia. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kuletele dagara graifoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0 msambu msambu satu ngabani ne esara afro chicks abaluzo mkoko boludio no kubugema ilaba kora nemereye mkoko no kukua magezi mubio bulunzi esara afro chicks. Mu mawulire ag'empona, kkooti y'amaka ekoze wakatiisa bw'eragidde ssemaka aliirire mukyala we obukadde n'obukadde bw'ensimbi olw'okuzannya zaala ng'omukyala tamanyi. Omusango guno ogw'ebyafaayo gubadde guwulirwa kkooti mu nsi ya China ng'obujulizi bulaze nti ssemaka ono okuzannya zaala yasingayo maka gaabwe n'awangula akakadde kamu n'ekitundu aka dola za Amerika bwe buwumbi nga 5 mu za Uganda. Amawulire gategeezezza nti omusajja bwe yawangula omudidi guno yatoolako akasente katono n'akawa omukyala nti kamubeeremu ng'enjogera bw'eri kyokka n'atamubuulira nsimbi ezo gye yazijje. Mu kunoonyereza ennyo omukyala yakizuula nti omusajja yakuba zaala n'awangula obuwumbi bw'ensimbi era n'akitegeera nti yali asinzeyo maka gaabwe kwe kuddukira mu kkooti ebaawukanye era emukaka mwongere ne ku nsimbi ne kkooti kyekkiriza. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Kamalabyo na wa Buganda Charles Peter Mayiga akubiriza abavubuka mu ggwanga okufaayo okukuuma obumu beewala okusosolanga mu mawanga. Olukiiko lwa baminisita ku ludda oluvuganya gavumenti lwagala baminisita mu gavumenti ya Uganda bonna abenyigidde mu okuwegabanya amabaati agaali ag'abantu be Kalamoja abawejjere bagobwe eggwanga bwe linaaba lyakubambaga ku lugendo olw'okulwanyisa obubbi mu gavumenti. Abantu babiri nga baakanyama bakubiddwa abatuuze ne bafiirawo bwe basanze ku ttaka eririko enkaayana mu bitundu by'ebusukuma mu disitulikiti y'Wakiso. Gavumenti ya Amerika erangiridde ensimbi endala obuwumbi bubiri obwa dola zegenda okuyisa mu by'okulwanyisa ebiweereza Ukraine okwongera amaanyi mu lutalo olw'okwetakuluzaako Russia. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga, sabiiti ennungi.